Mukwano gwange nkulamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda Omunnazaaleesi. Nze mukwano gwo omusumba Jjuuko Enoka okuva mu buweereza obwa New Life Church Harvest Church International Lutisi Namayumba, ku lw'abasumba bannange mami wange omusumba Betty Agaba, ku lw'abakadde n'abasumba ab'obuweereza bwa New Life Harvest Church Namayumba. Tukwagala nnyo mukwano gwange. Mu kaseera kano tukusabira Katonda ayongere okukuuma, ayongere okukuwanirira, ayongere okukuwa ekisa, ayongere okukugabirira, obeere mulamu, toggwamu maanyi. Katonda waffe waali mu mbeera y'ebintu bw'eraba tuli mu lockdown, naye tukkiriza Katonda nti Katonda waffe mulamu. Katonda waffe agenda ekisa n'okusaasira. Katonda waffe waali okutuyamba. Leero wendi okukuzzaamu amaanyi olunaku luno olwaleero ku lw'abasumba bannange, nze ndiwo naye njagadde okukuzzaamu amaanyi nkugambye nti Katonda waffe afaayo, Katonda waffe mwesigwa, toggwamu ssuubi. Yonna ku bugazi bw'ensi eno gy'osinzira okuba ng'ondaba, nnyongedde kugumya ne kugamba nti Katonda waffe akyali mulamu. Agamba jjo ne leero nze mbeera bumu. Kitegeeza nti oyo bw'abeera ku lwaffe, omulabe waffe y'ani? Oyo gwe tukkiriza, oyo y'atuwanirira, oyo y'atutaasa, oyo y'atukuuma, oyo y'atubeererawo mu buli mbeera. So n'ekyo mukwano gwange omulungi, amakya g'olunaku olwaleero lwonna, kkiriza nti Katonda ye mwesigwa, Katonda yasobola okutuwanirira, Katonda yasobola okutuyamba. Tewali kintu kirala kisobola kututaasa, naye Katonda yekka yasobola okutuwanirira. Mbalamusizza mikwano gyange, mwebale okubanga mutugoberera, mwebale okubanga mubeerawo buli kaseera. Tuli mu biseera bassebo ne bannyabo ebitali byangu, naye tukkiriza Katonda omwesigwa nti oyo ye mmundu yaffe, oyo y'agenda okututaasa, oyo y'agenda okutuyamba n'okutwongerayo. Kale tugenda mu kigambo, ddakiika si nnyingi nnyo, naye kanneebaze Katonda olw'olunaku n'olwaleero. Mukama, njagala okwebaza olw'olunaku olungi lw'otuwadde, nate okuba nga tuwulira okuva gy'oli. Jangu oyogere n'emitima gyaffe mu kaseera kano. Abasajja n'abakyala bampuliriza, leka ekigambo kino eky'olwaleero kibeere essuubi, kibeere emmere ennamu. Abagenda okukiwulira kibagase, obulamu bwabwe obw'omwoyo buleme kusigala kikimu. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda Omunnazaaleesi, mu linnya lye mwe nsabidde, amiina. Kale mukwano gwange nkwebaziza nnyo okubanga onneegaseeko mu malaga eby'emisana gano. Katonda mwesigwa, agenda kuba nga atukola bulungi. Katonda agenda kuba nga atwongerayo, Katonda agenda kuba nga atutaasa, Katonda agenda kuba nga atuwa ekisa. Tetugenda kuggwamu maanyi, newankubadde ng'oli waka nga gy'otulabira, newankubadde ng'oli waka ng'oye amaanyi laba nga agakubudde, naye toggwamu maanyi. Katonda waffe akyali mwesigwa. Ekigambo kigenda kutuukako wonna gy'oli, toggwamu maanyi. Tugenda kusabira, Katonda agenda kubeera n'omutima gwo, Katonda agenda kutaasa, Katonda agenda kuyamba. N'olwekyo toggwamu maanyi, kubanga Mukama waali okukuyamba, okusisinkana, okutaasa mu buli maanyi gonna g'olwe Setaani, mu buli mbeera yonna gy'oyitamu. Katonda mwesigwa, agenda kuba nga akusinkana mukwano gwange, toggwamu maanyi. Olwaleero tugenda kuba nga tugabana ekigambo kyaffe ffenna awamu mu kitabo kya Zabbuli essula y'e91. Leero ngenda kutandika ku lunyiriri lwa 2. Amiina. Bayibuli eŋŋambye nti leero ngenda kwogera ku kyempise. Katonda atubeererawo mu buli mbeera. Katonda atubeererawo mu buli mbeera. Oyo we ngenda okwogerako ettuntu lya leero. Era nkusaba okwate Bayibuli yo, kwate ekkalamu yo, tutambule ffenna. Mukama agenda kuba nga akuwa omukisa. Zabbuli 91, essula ya 91, olunyiriri olw'okubiri. Bayibuli egambye nti nnaayogeranga ku Mukama nti oyo kye kiddukiro kyange era kye kigo kyange, Katonda wange gwe neesiga. Nnaayogeranga ku Mukama nti oyo kye kiddukiro kyange era kye kigo kyange. Wulira, kye kiddukiro kyo, ge maanyi go, kye kigo kyo. Nnaayogeranga ku Katonda nti oyo kye kiddukiro kyange, kye kigo kyange. Buli kintu kyonna ky'olowooza okwogerako mukwano gwange, ky'olowoozezzaako ku bugazi bw'ensi eno yonna, mu buli mbeera yonna, mu buli situation yonna gy'oyitamu, Katonda mwogereko nga kye kiddukiro kyo. Katonda mwogereko nga ge maanyi go. Katonda mwogereko nga kye kigo kyo eky'amaanyi. Ekigambo kye bayita
ekigo kankuwa ekyokulabirako ekyangu nti ennyumba ez'abagagga abasinga abateekako ebikomera ne bateekako ssenyenge baagala ki? Baagala munda gye babeere safe. Ne baddira ku gate baddako n'omusirikale w'emmundu abakuume kiki banoonya baagala kubeera safe. Kati gwe mwana wa Katonda mufuule ekigo kyo eky'amaanyi. Katonda mufuule olukomera lwo mu buli mbeera gy'oyitamu. Katonda asobole okuba nga akutaasa. Katonda asobole okuba nga akukuuma. Toggwamu ssuubi. Katonda mwogereko buli kaseera nti ekyo kyekigo kyange. Abalala beesiga mmundu, abalala beesiga ddagala lyabwe, abalala beesiga bazadde baabwe, naye njagala kutegeeza Bayibuli eŋŋambye nti nnaayogeranga ku Mukama nti ekyo kyekiddukiro kyange era kyekigo kyange. Katonda mufuule ekiddukiro kyo mu buli mbeera. Katonda mufuule amaanyi go mu buli mbeera. Toweesiga bintu birala. Tuli mu kaseera kazibu nnyo, tuli mu kaseera kadduka, tuli mu kaseera ka ndwadde embi. Abantu beeraliikirivu, abasawo batidde, batya. Okitegeera mukwano gwange? Abasawo batya, abasirikale batya, buli muntu atya. Naye Katonda Bayibuli etugambye tuyo tumwogereko buli kaseera nti oyo kyekiddukiro kyaffe, oyo ge maanyi gaffe, olwo ly'essuubi lyaffe, oyo gw'oba oyogerako. Oyo mwoba weekweka mu buli mbeera newankubadde ng'ezze ebitiisa bizze, naye eddukiranga omwo. Katonda mwesiga mufuule ekiddukiro kyo. Teweesiga bintu birala. Sente zo tezikyayamba abantu tulabeko balina sente. Ndi wano nzisa oxygen kasookedde embeerawo ndi myaka miyitirivu. Naye abantu buli lunaku nabagasasula miliyoni 3 miliyoni 2 okubeezaawo obulamu. Musajja gwo n'ogamba nti tolina kyakwebaza, tolina nsonga ekwogeza ku linnya lya Mukama. Tolina nsonga emukwogezaako nti omugambe nti oyo kyekiddukiro kyange, oyo kyekigo kyange. Ensonga ogiyina musajja gwe n'omukazi gwe. Katonda gw'oba gwe weekwatako. Sente ne bw'oba ng'ozirina nga zifaanagaza zitya, waliwo abazirina ate era nga bafudde. Kati Katonda gw'oba ofuula ekiddukiro kyo, Katonda gw'oba ofuula amaanyi go mu buli mbeera. Kasita ozuukuka mufuule ekiddukiro kyo, mwogereko ku mirimu gy'ogenda newankubadde kati ng'emirimu gyagolongotanyeemu. Naye wakati awo wooli, ewaka wooli ng'essubi tolirina, ng'olaba olina amabanja mangi, ogamba tugenda kubeerawo tutya, lenti tewali, embeera nga nzibu. Naye njagala kutegeeza nti tulina Katonda gwe tusobola okwogerako. Oyo n'afuuka amaanyi gaffe, oyo n'afuuka ekiddukiro kyaffe, oyo n'afuuka mukwano gwaffe, asobola okutuwanirira, asobola okututaasa. Oyo gw'oba oyogerako. Towaana mukazi wo nga bwe yakola akabina. No. Toyogera ku kitaawo nga bw'ali omugagga. Toyogera ku ttaka ly'olina. Toyogera ku mayumba g'olina. Yogera ku Katonda. Kubanga kyonna ky'oli Katonda. Kyonna ky'oli abadde Katonda. Mu buli mbeera yonna gye tuyitamu mikwano gyaffe, twetaaga Katonda. Mu buli kyonna kye tukola, twetaaga Katonda. Katonda ly'essuubi lyaffe, Katonda ge maanyi gaffe, Katonda kye ky'okuddamu kyaffe mu buli mbeera. Okitegedde mukwano gwange? Katonda mwekwate. Mufuule mundu yo, mufuule ekyokuddamu kyo, mu mayengo, mu muyaga, ng'oli mulwadde, ng'oli kundiryawo. Katonda mufuule ekiddukiro kyo, mufuule ekigo kyo eky'amaanyi. Yababeera olukomera lwo nga bw'obeera muli munda, ng'omulebe ne bw'akunoonya tasobola kufuna. Ffe abakkiriza Katonda, abakkiriza Yesu Kristo omulokozi waffe, oyo mwe twekweka ne tubeera muli munda, twamufuula olugo lwaffe, twamufuula obukuumi bwaffe, twamufuula amaanyi gaffe. Nawe nkubeera amagezi ga bwerere, oyo mufuule ekigo kyo, oyo mufuule mukwano gwo, oyo mufuule mundu yo, oyo mufuule Katonda wo, asobola okuba nga akuddukirira, asobola okuba nga akutaasa. Ngenze ku lunyiriro olwokusatu. Bayibuli eŋŋambye nti kubanga oyo y'anaakulokolanga mu mutego ogw'omuyizzi ne mu kawumpuli omubi. Bayibuli eŋŋambye nti kubanga oyo y'anaakulokolanga mu mutego ogw'omuyizzi. Omanye ebituyiga ennaku zino. Korona atuyigga, puresa zikuyigga, obwavu bukuyigga, abanoonya okukutemula bakuyigga, abanoonya okukuloga bakuyigga. Naye Bayibuli eŋŋambye nti oyo y'anaatulokolanga mu mutego ogw'omubi ne mu kawumpuli omubi. Kawumpuli zezo endwadde eziyita, ezo ezissa abanene n'abatono, ezo ezissa abagagga n'abaavu. Oyo Katonda waffe yekka y'asobola okutuyamba. Mwekwateko mwana wa Katonda, toggwamu maanyi mwana wa Katonda. Katonda muyite buli kaseera akusobole okuba nga akutaasa, y'anaakulokola mu mutego gw'omuyizzi. Omanyi mwana wa Katonda, omanyi ebituyiteze, bikuteze.
Gyoyitira endwadde zikulinze, gyoyitira amabanja gakulinze, gyoyitira bakologa bakulinze, naye ani gw'ogenda okwekwatako? Ye Yesu Kristo Mwana wa Katonda Omunazaalesi. Bayibuli gwe ŋŋambye tuyo yanaakulokolanga mu mutego ogw'omuyizzi, yanaakuwonyanga ne mu kawumpuli oyo mubi. Kawumpuli ono ng'ayita tagenda kutta Mwana wa Katonda, kawumpuli oyo ng'ayita tagenda kukulabawo, tagenda kulaba baana bo, tagenda kulaba mukyala wo, tagenda kulaba famire yo. Katonda akubikke. Leke biite naye sigala musajja w'ogamba nti ngulumiza Katonda, sigala ng'ogamba nti Katonda yagenda okunyamba, sigala ng'ogamba nti Katonda wange ye mwesigwa, sigala ng'ogamba nti Katonda wange yagenda okumpanirira mu buli mbeera yonna. Katonda waffe waali agenda kuyamba mu maka ga wooli, fukamira omugane nti Mukama ebyo byonna bikwasa ggwe, gw'oba ompanirira, gw'oba ontaasa, gw'oba onnyamba, kubanga toyina ky'osolo, toyina ky'oli, you are nothing. Katonda yekka y'alina ansa yo. Katonda yekka y'alina ekyokuddamu kyo. Embeera yonna gy'oyitamu leka Katonda akuwanirire Mwana wa Katonda. Oyo mwesige y'anaakutaasanga n'akuwonya mu mutego ogw'omubi. Baana ba Katonda, oyo gwe twakkiriza omulamu, oyo tumukkiriza atutaase, tumukkiriza atuyambe, tumukkiriza atuwanirire. Ebituyiga bireme kutukwata, ebituyiga bireme kutusaanyaawo, naye tusigale nga Katonda waffe tumwesiga, ng'asobola okutuwanirira, ng'asobola okutugabirira. Teweeraliikira ekyogenda kulya. Ojja kulya, togenda kufa. Lente ogenda kugifuna. Ebikusoomooza birine Mukama agenda kuyamba. Endwadde bwe zirine Mukama agenda kutaasa. Ebizibu birine Mukama agenda kutaasa. Mwana wa Katonda, tumwesige. Tumwesige. Ku lunyiriri olwokuna, Bayibuli eŋŋambye nti anaakubikkangako n'ebiwawaatiro bye, era wansi w'ebyoya bye w'onoddukiranga. Amazima ge y'engabo ge gakuuma. Anaakubikkangako n'ebiwawaatiro bye. Olinga kaana ka nkoko. Buli lwekeeka ng'ekintu kyonna kadduka wama wako ng'ekola bwete bw'ati kunga kadda wansi, nnyina wako ng'adda waggulu, oyo agenda okufeesinga ebizibu. Oyo agenda okufeesinga emitawaana. Katonda waffe yagenda okufeesinga ebikulumba. Katonda waffe yagenda okulwana n'abalabe bo. Katonda yagenda okulwana n'amabanja go. Katonda yamanyi ky'ogenda okulya. Yamanyi bw'ogenda okubeerawo, agenda kutta kulya ng'okuba tekulira akaana kaayo. Togwamu ssubi Mwana wa Katonda. Katonda mwesigwa. Katonda agenda kubanga akuwanirira. Katonda agenda kubanga akutaasa wansi w'ebiwawaatiro bye, wagenda okukuuma, wagenda okutaasiza. Teweeraliikirira mukwano wange, teweeraliikirira lwa bizibu, teweeraliikirira lwa ndwadde, teweeraliikirira lwa mbeera yonna, naye sigala okugulumiza Katonda omugane nti Mukama gugenda okunnyamba, gugenda okuntaasa, gugenda okumpanirira, gugenda okunnyamba. Abalala batayinza bw'oyinza gw'osukkawo nnyo ku basawo, kubanga nabo mbalabye nga batidde, kubanga n'abasirikale mbalabye nga batidde, naye Mukama gw'olina ansa, naye Mukama gw'osobola okunnyamba. Okitegedde Mwana wa Katonda, ebikusoomooza bireke bibeerewo, emitawaana gireke gibeerewo, ebyeraliikiza bireke bibeerewo, naye sigala ng'ogamba nti Mukama gw'ogenda okunnyamba. Mukama ye gwe maanyi gange, Mukama ye gwe ssuubi lyange, Mukama gwe kyakuddamu kyange. Ebirala byonna byonna nga weebiri, Katonda muleke abeere nnamba emu. Katonda muleke akutaase, Katonda muleke akuyambe, Katonda muleke akuwanirire mukwano gwange. Teweeraliikirira lwa mbeera yonna, teweeraliikirira lwa bizibu byonna, teweeraliikirira lwa bikutiisa byonna. Ebikutiisa bitwale nga butaliimu, ebikutiisa bitwale nga mistikolo, kubanga Katonda waffe ye mwesigwa. Oyo bwe tumukkiriza atuyamba, oyo bwe tumukkiriza atutaasa, oyo bwe tumukkiriza atuyamba buli n'atubeererawo. Oyo ye Katonda atayiwa, Katonda wa bannamwandu, Katonda wa bamulekwa, Katonda w'abatalina kye bali. Oyo ye Katonda wo. Oba oli mugagga, oba oli mwavu, oba oli wa ngeri ki, mu kaseera kano weetaaga Katonda. Ebisigale tebiyamba, tebisobola kutaasa. Naye Katonda kwe tuba twekwatako, Katonda yaba atuyamba. Tuli mu biseera bya luvannyuma, tuli mu biseera bya luvannyuma. Ssebo ne bannyabo kankikuddiremu, tuli mu biseera bya luvannyuma. Tweteeketeeke. Katonda gwe tuba tukkiriza byonna byonna bireke bitambule, ebyo byonna byonna ebitiisatiisa bireke bibeerewo, naye sigala ng'oyogera ku linnya lya Mukama. Nga nkyagana mu maaso, omusajja gwe guno mukazi gwa ndaba, oyinza okuba nga olina embeera gy'oyitamu.
naye nga weetaaga Mukama, weetaaga kulokoka. Sooka ddemu ebigambo bino, gamba nti ayi Yesu, njagala kwebaza ssebo kubanga omanyi, njagala kwebaza kubanga ontegeera, njagala kwebaza kubanga wammanya. Olwaleero mpulidde ekigambo kyo era nzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange okulokoka. Wandiika amanya gange mu kitabo eky'obulamu, gasangule mu kitabo eky'okufa, kubanga olwaleero ndokose, ndokose, ndokose. Neganye Setaani n'enkozi omulwe Setaani. Olwaleero ndi mwana. Weebale Yesu kubanga ondokodde. Kankusabire zibiriza. Mukama njagala kwebaza ku lw'omusajja n'omukazi oyo alokose. Mukama wange ssebo, ebigambo bino abyetaaga mu kaseera kano. Ayinza okuba nga wabadde ampulira wano ng'ali ku ttaka, ayinza okuba nga wabadde ampulira wano ng'embeera ebadde muyisa bubi, ayinza okuba nga abadde alowooza bintu bingi ng'alowooza nti ssente z'alina ennyingi zisobola okumuyamba, tezisobola kumuyamba. Mukama wange akitegedde nti newankubadde mu nsawo tamala, newankubadde mu gyasi tebimala, naye yeetaaga gwe Mukama. Olwaleero alokose. Sangula amanya ga mu kitabo eky'abafu Mukama. Mutaasi ayi Katonda wange, mubike wansi w'ebiwawaatiro bye, musaasire Mukama, mubike ku ekisa kyo Mukama wange kubanga akwetaaga. Ebibadde bimusoomooza bisoomooze, ebibadde bimuyigga biyigge, endwadde ezibadde zimuyigga muyigge, omwoyo okufa wadde kumulondera Mukama wange ssebo gumutaase, kubanga oli Katonda omwesigwa. Mukama nkwebaza kubanga omulokodde ate n'omusonyiye ebyonoono bye. Mukama nkuddiza ekitiibwa n'ettendo mu linnya erisinga amannya go ne Mukama Yesu Kristo Omwana wa Katonda Omunnazaaleesi. Musajja gwo n'omukazi gwe olokose. Tandika okutambula nga weesiga Katonda. Tandika okutambula nga okkiriza Katonda akuwanirire. Tandika okutambula nga okkiriza Katonda okubeera ekyokuddamu ekyo. Tandika okutambula ng'ogamba nti Mukama, gwe ssuubi lyange, gwe maanyi gange, ebeerera webigaanira bw'obeerawo, abazadde bw'obanga tewali bw'obeerawo, essente bwemuwadde siziriiwo naye ate bw'obeerawo. Mu buli mbeera okkirize Katonda okusisinkana, mu buli mbeera okkirize Katonda okuyamba, mu buli mbeera okkirize Katonda okuwanirira. Tokuwamu ssuubi, leka Katonda akuwanirire. Leka Katonda akuyambe. Weebale Yesu Mwana wa Katonda Omunnazaaleesi. Mukama akumpera omukisa. Weebale kubanga obaddeho olwaleero. Nzikiriza Katonda nti mulungi. Nzikiriza nti Katonda agenda kuwanirira era agenda kuyamba. Nkwagaliza olunaku olulungi.